Tuatu seda, tuli jinje eno mbusoga, wachabazinga nelopu Joel Ssenyonyi, echiri eno Nduru, Mizira, aline Alex Waiso Mufumbiro, antibalumbye ground, balinga ba foot soldier, bonna bali mu overall, balumbye okusobola okutuusa enjiri y'okuzuukusa abantu, tusobola okutwala Kyagulanyi Ssentamu, Robert Bobi Wine, mu ntebe ey'obwa president, abeere president w'eggwanga ow'ekkumi. Ono omusajja Loopu omupya Joel Ssenyonyi gwe twafunye wanjawulo y'ebyo bya ground work ate eri wansi mu bantu mwananchi si mu baana b'amasuuti aleka nkutwale olabe gwe ekiri eyiganga eno mujinja. Yes, aliku TK Media Uganda Team Kyagulanyi TV. Kino kye mulaba banna ekiri Busoga badia. Tuli Busoga. Yes, we are now like TK Media Uganda Team Kyagulanyi TV. Siba, Siba, like that. Siba. I'm going to get in your life. Ladies and gentlemen, omugeni gwe tuli kulinda ng'obwira ayingirewo oweekitiibwa Joel Ssenyonyi, leader of opposition, ng'awerekeibwaku Ssekamwa wa National Unity Platform. Twongere okufuna ekiraku tugumikize mu kabi.
Kamari yakusaba refari imiriza mpira mu kisawe refari imiriza ko mpira mu kisawe katono imiriza ko mpira mu kisawe katono katuyimbe olimbere gwanga n'olimbere ekibiina mu mbeera nga wetambula teka olimbere gwanga Tujabafuna tujakufuna olwemba oloya olwabusoka olufoga ansem yes. Wetuli kaombe kingaba soga tetegekero olwemba olwabusoka Jafuna olwemba olwoiwanga twenda twenda omukono mulala muibanga ekyokola tuchidi olwatu lyambale ngole omukono ogwo kusigalira era muibanga selekta simulula ni Museveni wamba Tulino musabi wano ukashe oliwa ukashe oliwa jamali ndo tusabile nande wali masira wabasa seka seka yangu waku a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم انا نسالك باسمك العظيم الذي اذا جئت به اجبته واذا سئلت به اعطيته نسالك بان نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان تفتح لنا اللهم افتح لنا فتحا مبينا وارزقنا من فضلك يا ارحم الراحمين بفضلك يا ارحم الراحمين امين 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 Kai katika tugende maso na mpira waliyeri maso mugeni wa ifo mukulu waikinisibuwa kutiyama wakagwa tuwele tutaba abama ulide tuweanzizo umulimo ayo mwile kukukumbali tubroadcastinge nakawa kulubabona omukulu katono yesebo tato yakusala mayege foundation na iba na team mwete kiteke mwete kiteke gena maso sebo tuweanzizo ino tujja kwenda abakulu babone ensasa gengabwe eri kukwetuka kale nsonge yindi Mayiga Foundation muliwa naibanda Mayiga Foundation naibanda badai lifali katsayo ni wotola kwa kawo wazira kumotera omusendera kutize ba community tugende maso mubera nga wetambula ize and events bugere wono kwa kwa ifo gofu sa corona kora lero kukambie tenga ogogwete emugwemu Ifali awazira kulanga kundi yabalumbwina katonganya tujja kusaba abantu bali wa masembereke mabega tusembereke mabega katini
mubale nyo twesege sege mwa wo na ne bana basemberede train tusembereke mabega tusobola kwata ne kisaye pake eliyo na bocha ali amabanga sembereke mabega penalty zidukira wabula wabula sinda manya ziri meka meka wai eya soso kuba kye nategedde ko kimu eya soso kuba ku side ya kamocha yakubye wabuye lache yake chasembe ro mukuru ngatuse wabula ladies and gentlemen tugola bategeza ko pira kugenda mu maso na libitike media Uganda timtagula nyi tv eh Joel Senyera Joel Senyera atuse tuli jinja Mayuge Foundation tuli jinja mu pira gwa soja tournament Joel Senyera Gwebaita uwaiswa Mbombiro Mbotere Ayono neiba wangeri jembera Mbera nga waita mla Tungro kwa niliza Webali nyokuja Tungro kwa niliza POA Wa lead of opposition Mkuru Mosh Webali kuja Mbera nga waita mla Tetu sanyo njini ndara Yes, aliku tike mbira Uganda Timchagula nitiku Sheyali nga Kijuke zanti tulibu soga Kusoja tournament Onumula Kati moshi na hiyo mduka Kwa hiyo gira mochi Kwa hiyo gira mochi Kwa hiyo gira tulibu soga Kukupasa Moshi kwa hiyo gira mochi Kwa hiyo gira mochi Yama. Mugani wa ifajata ndika na kula mbila nilele daba wala Kati na mugani wa fumakulu kwa lende royo La ajua kuwa lekeru wako wa kule mbezi Aba tomtomu Mugani kwa jole sonya nyo Olgunza hapa loba Ina gamba Na hiyo vio Mbomia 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 kukwile Bago mbaleisho ni huingi na hiyo Mbomia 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 Tulacho tusembeza mabega Gira kereza mnange mbele kamfutepu Achipu kwa mbaba Kiri ya, Uganda.
Calvin, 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 Calv
Kabla shabula mine mie. Atete lote chinga. Yes, ali kutike media Uganda Team Kyagulanyi TV. Sharing. Gwa ajiriko sharing. Banai. Guys. Tulimu group photo. Tulimu group photo. Wenjogerera wano. Junior mufuna. Andile sala. Junior. Wow, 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 wow. No, stay out. Bali Mugru photo. Honorable Joel Senyonyi. The spokesperson Bali Mugru photo. Banji ngaba mukiraba anti banji buli bamu babanga bagala okufuna ko ekifaananyi no ne spokesperson w'ekibiina kya National Unity Platform mwenna abagyekunyuddeko musharinge obusoga bulayire abasoga bonabona mubakobere nti tuli busoga. Olusoga lupangepange naye Elvis tukutumiddeko nnyo omusoga tuli wammwe tuli mayuge ewammwe mwebale nnyo okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu nga omukulembeze wammwe ow'enkyukakyuka. Mwenna abagyekumiddeko abakulembeze bwe bavaawo bagenda direct ku mupiira gw'abalenzi nabo balabe nga bababuuzaako mwenna abagyekumiddeko ku Ttiimu Kyagulanyi TV ne TK Media Uganda kugambye abasoga baagala president. Abasoga baagala pulezidenti nga bw'okiwulira bonna basanyufu bazibu kugambye buli bamu bamuyaayaanira anti yeloopu asoose nga muto naye buli omu amuyaayaanira okulaba nga yeekubyako naye akafaananyi buli omu amuyaayaanira okulaba nga yeekubyako naye akafaananyi wenna ali ku TK Media Ttiimu Kyagulanyi TV gambye abatali bakulu aba bagenyi abatali bayite buli muntu aina weyabayire tuwe omukulu ekifo wabayira atyaime kale bafuna kati misinde wano bakobali ate munange waliwo wano ensonga lijo kubate nga litambula bwati omukulu leader of opposition ate munange akulirwa oluyi oluwabula gavumenti bwati omukulu Joel Senyonyi amaze okubate engaira yena okaya ti bano bafuna kati mu wingi baita yafuna mu kikati misinde mayoge foundation bafuna mukadozi kared shana mamoka itanu kati wona be nabitawa agumba mu kikati kipate yagumba mu kikati mukarina chinoti wate munange bwoja banongo likubona kubomomero embela nga bali kutambula Foundation,
abayiba ndokufe yiganga buterevu akulembedwa muibanda Alex Rambada mujoso ka blue buterevu katulemenso masinoje sina gwera bana bana saba mai grupu yemukira mafre fina kama offside wano wacho yes the first raise man gwaita uwoswa ema enaga macho wado kuma wado buterevu wabula nyangala kutegeza nti mpaka sendo eza foot soldier tournament na yamano youth platform Foot Soldier Youth Tournament Mayuge jetuli no mukuru ya Joel Senyo Europe ekigamba kitaddemu vibe endala ndozera mu muliro mugulabye bugu mu mulirabye buli kimu kitabuse bulungi buli kimu kitabudde bulungi embera etambula bulungi toyanziza ono Europe gwe twetaaga agenda ku ground abira ku ground asibano ba ropa abamasuti abamatai abero nebewu ba muntebe ne bafuyibwa esine ziba myuse mimwa twagala no ropu ajja ku ground natuyitamu nazoganya buli kimune kitambula bulungi kati na munatuulira guno mulembe gwe gwacha gulanya ate mulalam ate guzitowa era mujaggulira gujja kubatuuka bulala tweyanziza twesimye nyo twesimye dala rope Joel Senyonyi omulimu guno gwokoze okutongeramu ku vibe kati vibe eri ku ground ogwerindirira bulindirizi kintu kigenda kugwera ntebe mu ntebe ne president Kyagulanyi bwekitibwe kisaana ngomukulembeze taliiwe eno mu Uganda ali eri azoganya eri ngaate neno n'abakulembeza bali eno bazoganya tujja okutambula okutuuka kuwangula n'ebirungi naye okubanga omukulembeze taliiwo n'abakulembeza waliwo ne basirika nabanga bataliiwo ebyo biruma bimenya omutima ne kino kituzaamu amaanyi kiraga nti no wamaggwe struggle etambula egenda mu maaso si bino ebyabali bo bye babeeramu nga bali mu byabwe bali mu kulya mapeera matugunda kwegabira ssente mu kifo ky'okugenda ku ground okunyikiza enjiri babeereyo muziyafeesi tugabane tutemeeteme tufunye mmeka mumpadde bitaano mumututte bina kale nze nja kubalemesa okwekalakaasa ebyo situgenda kubibala kuda ku mulembe guno ogwa omusenyonyi omulembe omusenyonyi gwa kuzoganya ngate gwa kuwangula bajja kutuulira buwulizi bajja kutuka akasabuka kasa ndi guno omulembe ate mulalamu kale wetuli byonna tugenda bantu bikuwa ebiriyo ne kanyo ku lwendo lw'amazzi ate nkomewo tugaye ebigambo batayimweraba.